mami wange naziweereza eri nga tuvaayo era wasanga omwana wange yajja amazzi paka wano. Nina reason lwaki mbadde ntekanyo evidence. Because I knew this time would come. So you said obadde ononera omwana wange ARVs. Mbadde nsaba bamaama abali kuno omanyinze wekikwatamu ate n'ekirala ekigambo ekyo kinene. Nze manyi granalituuka n'ansonyiwa. Nze siina gwe namenshoninze erinnya, omuntu gwe namenshoninze erinnya yadde omwoyo omukyala era mwamulabye yekka. Kati omulala akagatto gwe katuuse mbadde nsaba kumbuulira wajjajja ARVs tuwere nembuke. Bwe kikwata ku Grana nsaba obulamu bugende. Naye okuba kunnyimiriza wali bankuba amasasi nga kya Grana let me die. Nze ne comment zamwe siri zisoma kush I don't know. N'ogamba mbu ononera omwana wange ARVs? Really? Mbadde nsaba Grana bagenda mukeberera mu kamera. Bwe kiba kyakumulemesa gy'abeera, it is okay. Era mmanyi ky'obadde oluubirira, it is okay. Bagenda mukeberera mu kamera, saagala namukwatako. Olumu mpawe bati mu ngalo. Bamukwate bamuggyeko omusayi mu kamera. Kamera ezo njagala zive ku social media. Bakebere omwana wange. Bwaba ng'alina sirimu anti ARVs zimiribwa basirimu. Weebale nnyo kuleeta mwana wange mu lutalo luno. Naye singa bakebera omwana oyo, ekirungi nnyina ebijinji bingi ebindi emabega kati. Naaba nga talina sirimu tuwere nnembe. Hani. Tola nti oli sisita wange nkuwa ekitiibwa. Era mu kitiibwa ekitalo kye njagala kimu kulwanirira Grana. Byonna mbikoze it is okay. But waliwo abagambye nti tewerabiranga gy'ovudde omuntu eyakuyambako baba blaka yannyamba era nze kennyini nze nakeera ku makya nemuteeka ku channel ya Faruku yanzijako interview yansanga eri buloba gye nabeeranga ne ŋŋamba baba blaka yeyantola nga tanneeyogerako nga mukyala makulu atanneeyogerako kye njagala kimu njagala omwana wange agiweeko omusaayi mu lwatu. Ate, saagala mukyala gwe, ogambye omwana wange omunoonya ARVs. Saagala kwogera bingi. Weebale nnyo okukwata mwana wange muteeka mu luno olutalo kati tutunke. Yeah, let's go. Let's go, even if. Nze, mama wange ne daddy, so abateeka mu kino kintu kyo. Ogambye omwana wange, simanya, ono manyira, ani ananoonera ng'omwana wo ARVs. Oh honey. Omwana wange gw'omutaddeko ekinene. Really? Was that really necessary? Ate nze ku mwana wange hani invoke beast. Bwe nabadde njogera sinnayogera ku mwana wo. I did not talk about your babies. Ate ne kyas akagatto kakutuuse butuusi. Bwe kakutuuse paba, kwo gwe bagamba nze lwaki kaatuuse gwe. Munkumuliitu. Sweetie nkuwa ekitiibwa wankwata n'ontwala ewamakulu nali masikini wasanga omwana wange yajja era nagamba abantu bad black alina omutima omulungi yasitula omwana wange n'amutwala ewamakulu hani nsaba tugende mu mawulire it is okay bwe bajjako Grana omusaayi nga alina sirimu then fine singa Grana aba talina sirimu my love yes njagala omwana wange mutwale wali mu kamera mujjeko omusaayi omujjeko ekyo ekikolimu kyo ky'omutaddeko tu kikuddire. Chikudire dia. Kale ontaddeko obulumi. Naye engeri gye kitali kituufu. Bamukebere mu lwatu. Bakushwa webali. Omwana wange bamuteeke mu gundi. Mwana mukazi go. Walabe ng'olutalo olina dduku ba Grana? Really? Gw'obadde weesituza? Go wamusula n'omujja mu ddwaliro omwana wange n'olaba ng'ayidde. N'ontwale wa mami. Mami n'atwaniriza. Waina ky'oyagala okuŋŋamba oluvannyuma. It is okay. Njagala bamukeberere mu kamera. Era wano we nkowoolera like sigenda kowoola muntu yenna. I just want to prove people b'ogambye. Okutta omwana wange n'ogamba omwana wange alina sirimu. Really? Bw'obadde omunoonya ya ARVs? Ne bannange mukazi gwe oba nkugamba ki? I don't know. Nga naawe oli maama. Tutandika olutalo okuvuma ebyana byo. Nange ntandika olutalo okuvuma ebyana byo ate nze owange balina omukebera. Gavumenti eveeyo bakebere omwana wange mu kamera. Gyali mmanyiiyo nze namutwalayo. Tewankwatirako nga mutwalayo newankubadde wantuusa. Weebale nnyo. I appreciate.
but njagala omwana wange bamukebere. Singa grana asangibwa nga talina sirimu, ngenda kuwera ennembya. Anti mubeere ne mmanyira abalala, ababa manyira ne wona okola ki? My love, I appreciate wanyamba, wanyamba nnyo nafukamira nakwebaza. Thank you. Bw'olabye okunkuba olutalo, nga ne akagato kakutuuse butuusi. Kani umuntu gwe nabadde ngamba yadde mulala nnyo. Koge kojo owala nampye grana. Kati singa ajja mu kamera nga talina sirimu. What are you gonna do? What are you gonna do? Ogenda kukola ki? Omwana wange omukutte nze sa bwe biyingiramu omwana wange mba saagala kuwuliriza. Era abaagala okumbuulira temumbuulirira. N'ogamba mbu gwa ani ananonera omwana wo. This is, I mean, singa mbadde n'essimu ey'okulala. Didn't she say that? Kakati lunkube anti bakuwaana waana olowooza oli w'amaanyi. Oli w'amaanyi kuba wanyamba. Weebale nnyo wanyamba, I admit. Wanyamba wantuuse wa maama. Sikuyisanga mu maaso. Ye gwe muntu gwe mpita baaba. Even up to this time. Ne owankubiranga nanga Grace bashoppinga ku Shein. Simanya Shein biki bikyuna n'obinjigiriza. Ng'engoye zintukako mu apartment nga gwe onjigiriza buli kimu. Sina kye neegaana. N'ogamba omwana wange mubadde omuleetera ARVs. Bwe nabadde nteeka ku status ky'ogamba nagambyeko ku mwana wo. Abaana bo sibamanyi. Otalo luddembaana. Luddembaana ate olwange teluzikira. Mubuta zikira welubeeramu omwana. Making a sure. Kwa zibajje mu Uganda wano. Batwale ebweru. Baba, nga wanyize nnyo. My sister, really? One who took me to mom. Omuntu eyamba obulamu obwaddako. Eyamba mama. Yes, mugambo basiina mpisa mu kyogere. Omwana wange abadde ajjiramu wa. Grana abadde ajjiramu wa. Grana enjalo zaalwanye zimala. Yeewogome wa jjajjaawe. N'ogamba omwana wange bw'obadde omunonola ARVs n'ozitwala wa pasta. Really? Mukazi gwe omwana wange kati njagala omwana wange ajje mmawulire singa wamukebera gwe nga talina sirimu. Ogambye obadde omunonola ARVs. Really? Really? Saagala byakumpereza request, saagala kwogera na muntu yenna. Obadde onunula omwana wange ARVs gwe. Muwala gwe nga tolina mutima. Nguhiyamba oli munnanfuusi. Omwana wange gw'otadde mu bino grana. Gw'otadde mu bino. Omwana wange museke, museke. Muli bamulaba kimu ali muzaddeko. Agagumba museka museke laugh. Kati waliwo abagumba bambi ababeera abakakkamu. I am strong, bad black. Bino, wandibadde onvuma. Nvuma, nze wanvumye simanya. N'owe mulaga nti gwenze soolagayisa ku peegi yange. Ndi mukyala muyimbi, nze bammanyira mu kuyimba, tebammanyira mu kuwemula wemula nga bw'oyagala. Kati hani togenda kunsobola, I'm telling you. Toge ateke lwayingidde mu grana. Nze ebiraba byonna byonna nsobola okubigumiriza. My daughter, you're talking about grana, the sweetheart, the princess, atayogerwako, n'antayogerwako. N'olyokugamba omwana wange mbu alina sirimu wamunoneranga ARVs, katugende mulago. Kirungi gavumenti ogirimu njirimu. Ogirimu njirimu. Sweet, njagala kumanya ddwaliro obadde ogira grana ARVs z'obadde oyogera. N'ekyala mwana wange bamukebere. Ajja kitegeera grana bw'ali baakuze. Nga maama wanteekanga mu kamera, it is okay. Bajja mubikako ku maaso, enwe bamumanyi n'omumanya. Njagala bamuggyeko omusaayi mu kamera. Mukyala Zubeda, abannamawulire abasigaddeeyo. Mbadde saagala nnyokola kino, but for this woman, agambye anoonyanga omwana wange ARVs mulago. Bad black, hani byonna bikole. Wagambye simanya, ngenda kusonyiwa, singa toddamu kunjogerako tonsonyiwa. Tonsonyiwa, hani tonsonyiwa, abantu abamu, abankugambe ki, like, tonsonyiwa, wanyamba, neyanziza, neyanza kamama, ne wendi kusanga ludda, wane wendi sanga omwana wo. Wakiri ndiyamba omwana wo oboolyawo obulamu tomanya ndiba nfudde neyinza omwana wange abeere gy'owabadde ng'ate naawe ogendayo ogenda osanga omwana wange olw'okuba omuyinako ekiruyi kya maama wo omukola ekintu ku mutima gondaze wano olw'okugamba omwana wange mbu wamunonyanga ARVs njagala mwana wange ekeberebwa mu kamera. Singa abatalina sirimu
anti ARVs bazileta basimu choka mukazi goli muzibu wolabyo gwo kulwana na ye no gamba kulwana ne nange ne grana ku grana sibo ulirwa ku grana sibo ulirwa ku grana sibo ulirwa arayam naba jitunda tebajikola mbubi babira bageza ko kunanje chakulya cha mwana batsagala kamanyiro tombira yo kumfukira teba walula no my baby njagala ARVs wazileta di ne walio zilese oleto obujulizi no mwana tumteke mu kamera mwagala mu kamera bakebera mwana ngo wabaye na sirimu bamukebere njagala byumanga birage ensiyo nayo nebeyo bayimirire anti mwagala nyo kwa tenta lwe muziza kubana navumye ko ku mwana wo nyinache nayo gede ko kubana bo kati ngenda bavumira ddala ngenda simbula mbavumi kansigalenga sina mpisa it is okay nokwata omwana ange nogambo badde osomanga ARVs ngo zitwale banakuwakanya gwe ngatoli mukwano gwa waka banakuwakanya abantu mbuwe natwala omwana ange era ina sirimu iii chokane wangu bade tata wa grana mubi mazima nalaba ebyo kale ku mwana we nze sifuddeyo nayo kyezza byange nakoze ensobi kyokka ku mwana we ngalaba ebyo naye bannange mukazi gwe oba sina mpisa mbeerenze ku grana nfuuka beast ne bwe ndidde waffe ekyannamukaka ettaka dde ne njagenda nnime oyogera ebintu omanyi naawe si bituufu you're trying to take away ekibeera why fenna tuli bakyala akagatto kaakutuukidde ku status yange kaatuuse gwe nzina ne simanyi nti gwe sayizi yaako I didn't know it was your size I just didn't know it was your size. Wama kanzije. Banange mbaswazizza nenga webali. Nadala omukyala kuchido. Kata nato ina jolaga. That means I've been nice. So change. Leku kwa lino live. Siju kwa lide muntu yena yena. Na ye waluwa omukyala. Ndozo waka gato kamo tuuse. Hey, waluwa otikaye chintu. Ndozo akagato nekabako gekatuka. Kakati omukyala oyo najja n'agamba. Nti yabaddala ekiro omwana wange ARVs ndowooza ngazitwala namayumba kuba yagambye nakujja muzigo nga ntwale wa Susan teyanzijja muzigo wanzijja mu apartment ya mitwalaga ne landlord namufunya reference buli kimu byonna mbirina si reference babiyita batya munansonyiwa munzijukizeemu switi omulungi wange baba wange omanyi nkuwa ekitiibwa oli baba wange Newe chijamu mwana wange bulagi. Ngatuwa de tutobaba. Obulamu mbuvamu. Ah. Ne mbuvamu. So, this person agambye gospel gulo gwa bitaddeyo mbadde sinabiraba. Nti nze nchimira omwana wo waje wange goina smile bichi. Awamudde we muddo manyi ebintu byabwe nge si bintu byange nzimanyi kuba mulaba fani bange manyi kubayimbira mikolo manyi kuyimba bintu byange I'm a human oluusi nvaako oluusi kwegamba nyiiga ne nzira ng'omuntu kakati mbadde njagala babange omulungi oyo yankwata n'antwala gye yantwala yonna yonna ne mbeerayo n'emirembe ne nfuna abazadde abalungi ndowooza obaoliawo n'essente zaali zibanjibwa eri Mami wange naziweereza eri nga tuvaayo era wasanga omwana wange yajja amazzi paka wano. Nina reason lwaki mbadde nterekanyo evidence. Because I knew this time would come. So you said obadde ononera omwana wange ARVs. Mbadde nsaba bamaama abali kuno. Omanyinze bwe kikwatamu ate n'ekirala ekigambo ekyo kinene. Nze manyi grana lituuka n'ansonyiwa. Nze sina gwe namenshoninze erinnya. Omuntu gwe namenshoninze erinnya yadde omwoyo omukyala yamwamulabye yekka. Kati omulala akagatto gwe kaatuuse mbadde nsaba kumbuulira wajja jja ARVs tuwere nimbuke. Bwe kikwata ku grana nsaba obulamu bugende. Naye okuba kunnyimiriza wali bankuba amasasi nga kya grana let me die. Oboolyawo nyina nataddeyo status we nataddeyo status zange mu kuteekayo status nazo sinenda omuntu omu ng'apostinze
Nze sirabanga kiwala kiina bisirani nga kino ndoza mwabirabye. Bantu bangi bade bampa advices. I took those advices. I did not start to take manya nti kitwale kintu personal because nabadde nkoze ensobi. Nange nabadde ndaba nti ekituufu kiri nti nkoze ensobi. Nayo kya okuva over last week. Manya abantu mwagala birungi byerere. Nyina we nakolera ensobi. We nakolera ensobi. Ne nkubiraka abali close nabo nibanga ngule wano. Kakati oba wakoze bwoti. Oba niwakubadde wano waddo amazima gakulumiriza ng'oli oyagala googera. Nengamba nti oba bye sigenda kuddamu. Naye wano tewandikyogedde. Kubanga at the end of the day oli agenda sigala nga nki bwati bye sigenda kuddamu. Munnange. Na sirika ngambere, yonge mbere, entulugunya lwange. Kakati, mba ndi yao. Nga mkoli nsobi jenagende omu fuku kumu. Sari ulonji, I was unstable. Kangina, bimba desangala kuogirako. Ntuka wa mulenzi, yanyaniriza bulonji. In fact, biaga mambu wansula kugeti, chewansula nga kugeti, na chila mumu motoka. Paka mnyumba. Na ye, naline kazenu wangi wamita Brenda. Hira Brenda wabasa ulo baga ma Brenda gana, haze sige nasula wanu. Katolo kuwanze, naline kuhoye. By that time, nanchako zise omwengi. Nganduka. Biondanga bibao, sagara bidam. Kakatolo vanyumayewe, vyanabiyonabia sige na kudam. Nganda baba postinga nze banzi yakasimu mbadde siri ku social media enako ezo zonna zonna kakati aba postinga nga bawugana abawugaga bayirija wali bonna wonna nkoze ekive kyali kivve sijja kubali mba kyali kivve ate kyali kivve simba ntu abalala bonna bonna ne maso ga mama makula bujingo nawuliranga nange sola mugamba nti mama nsonyiwa. Kati nga ntandikira wa, ila nakubira kushu. Kubanga by that time bogende yu nagamba kushu. Hane nga wakati, mami mugambire wa nsonyiwa. Kubanga mirundi jenjo gede nsonyiwa jibade minji. Ila sija bali mba sila wanga yoku mchara yali anja gali. Nga mchara Susan makula ujingu.